Mbaniriza nnyo mu programu yaffe eno ekiteregga era nga Mukasa Nabe nze nteredde okubatuusaako programu eno. Manyi nti waliwo abaakeddeko ku makya ne mugendako mu masinzizo mbagamba nti mukulikeeyo nnyo, nammwe abaakeddeko kugendako ku biggwa ne mukuma ne ku byoto nammwe mukulikireeyo ddala. Obudde bwe ziwera essaawa bwe ziti ate tuba tukutte ekkubo ery'okuteregga. Olwaleero nno Mukasa Nabe era ntuuse nga njagala okwongera okuteregga abazze nga mutugoberera ennaku zino sabbiiti nga 3 eziyiseewo tuzze tutunuulira ab'ennyonyi, ennyonyi ennyange ate nga boogerwako ng'abamu ku bika binnansangwa ebya Buganda. Nabagamba nti nansangwa byebika ebyogerwako nti Kabaka Kintu we yajja okukulemberera Obuganda ebika ebyo byaliwo nga biteredde era nga birina n'obutaka bwabyo obw'enjawulo. Be bamu ku bataka be yatuula nabo ennono ate okulabika nga bateekateeka Buganda nga bwefaanana. Tuzze tutunuulira ebyafaayo era ku mulundi oguwedde twalaba Kabaka Mirimu nga ali mu bakabaka ab'oluso olwa Ttonda nga naye yakulemberako ku Buganda naye ate nga wa nnyonyi pozi kati yafuuka ennyonyi ennyange. N'olwaleero nno twagala okweyongerayo. Baajuliza nnyo nga tuli ebulimu nga bagamba nti jjajjaabwe Embaziira okujja ebulimu ate yasooka oludda lwe baatugamba nti bayitayo Ttende ku ludda luno olw'Entebe. Olwaleero nno ntuuse ndi mu mbuga Ettende era kemulaba akakkaako byebyoto ebya jjajja eby'embuga wano Ettende. Naye ndi ne Katikkiro wano gwe njagala ambuulire lwaki Ttende era mu bwangu ddala atubuulire ani akuuma Ttende na lwaki yamukuuma. Kati weyongereyo. Nsanyusa okukulabako. Nange nsanyusa okukulabako ssebo. Weewaawo. Wano nno wootuuse eno y'embuga Ttende. Abo abasinga obungi bagita Balama. Wano nno e Bulama we bajjajjaffe we baasinziira ate okulya embuga endala. Ate mu Bulama muno tuli wano ku mbuga eno Ttende naye nno Ttende wa byafaayo bingi okusinziira ku kika kyaffe bwe twasimbuka eri Essese nga Wankose ekyo nakikuwaako naye nno nga bwe tuli mu kulamaga kuno kale nno Ttende bajjajjaffe mu bali era bakyalimu era nga boolaba ebyoto byaka. Naye nno waliwo abasoosa obusoosa olwaleero nga pulogulaamu lwe bagitandise okugiraba. Tobabuulidde bulungi mannya na buvunaanyizibwa bwo mu kika kino. Olwaleero abasoosa obusoosi nze omulongo Katolutuuma Fenekansi Katikkiro w'Omutaka Mbaziira era Katikkiro w'ekika kino eky'Ennyonyi Ennyange. Era mu kiseera kino nga ndi wamu n'abakulu abatembeeta ensonga eno ku lwa BBS Terefayina okulaba nga tuggumiza ennono n'ebyaffe byonna eyo gye twayita ng'ekika kino eky'Ennyonyi Ennyange. Wano we tuli Ttende si wala nnyo wano Kisubi Kinyana Mpindi ne Kampala naye nno bw'otunulira ekitundu kino era okirabira ddala nti nno ennono yasimba wano n'emera. Kale nno ssebo wano we tuli bajjajjaffe baali bava eyo Enkose bajja nga batambula era nga baseeyeeya era nga bamulabye olubisi olwo kwe bajjira ne bagoba ku mwalo waliwo omwalo ogwo ogwa Lukwago kwe baagoberako okusobola okutuuka ate wano ku lukalu we tuli kati. Waliwo ekinsanyusiza ennyo ogenze n'ogaa nti ku mwalo ogwa Lukwago ate nga Lukwago mmanyi nti enkwago ziba za nkima sizo enjala z'enkima era kyekivaamu n'erinnya eryo Lukwago. Ate kati ngenza okutunulira wano nga ndaba Abalukwago beetala bwe nagenda eri nalaba Abalukwago nga beetala. Mulina nnyo akakwate naye nga tonnanziramu. Embuga eno ani agikuuma? Embuga eno olwaleero ekiseera kino embuga eno ekuumibwa omwana wa Kakoto Gunga naye ng'era mubeeramu abaweereza n'abazaana naye mu kiseera kino omuzaana abaddewo ddala ng'atuddewo n'emirimu yaseerera. Ne mu kuseerera nga mumanyi bajjajja ate era ne mu nnono bajja kutuusa ekiseera era baleete oyo anaasobola okuuma embuga eno. Si mmwe musalawo ne mugamba nti tuleete gundi gw'oli awo jangu ogire? Nedda bo bajjajja era mu mpewo
basobola okuleeta gwe banajjaeyo yenna ffe tujja kujja nga tumwaniriza era Gunga ajja kumwaniriza ate amwanjulire kitaawe Mutakambaziira nti yono agenze atwa oli yagenda okulunda embogo ono akomyewo okulunda ente. Gunga waali wano? Gunga waali wano. Osobola okunyumyako naye? Osobola okunyumyako ne Gunga naye ate akutegeeze ebiri mu mbuga kubanga ye mwana yasigala ow'akakoto okubeera mu mbuga eno. Tweyanziza nnyo. Mwenno abatulaba era abatuwuliriza bakugambye nti tuli Bulama oyinza okubula n'olowooza ate kati tuli mu nsi ndala. Essaza lye lya Busiro lye tukyalimu ludda luno lw'Entebe. Bulama be nabagambako luli nabagamba nti kyali kitundu oluusi ekyalinga kyetongodde nga kirina n'obukulembeze obwakyo ekyo nno nga kitandikira erudda wali awali roofing kaakati ku Lubowa ne kitambula bwe kityo ne kigenda ate ne kituukira ddala n'ebuwaya ekitundu ekyo kyonna kyonna n'Entebe okudda ku nnyanja kye kyayitibwanga Bulama okuva edda. Katulabe Gunga kyatugamba. Sebo nsanyusa okukusanga. Amina nange nsanyusa okuba nti nno nkusinkanye wano Sebo. Sebo bangambye yeggwe Gunga. Sebo naye abalala beyanjulireko olina limu erya Gunga. Erinnya eryange neyanziza nnyo nze Abdu Ndege Banyikidde owesiga Gunga ebunjako amawokota gyeyitabira ndi mutabani wa Basi Ndege naye yali wagusiga Gunga era twamuzika Kyaggwe ne muzukulu wa Sudi Lukwago ene yali wasiga Gunga ndi muzukulu wa Abdurahman Kikonyogo wannume mutusigira dada Sebo. Sebo nsanyuse nnyo okukuwulizaako kakati ekisookera ddala ate mpulira erinnya erya Lukwago bangambye nti waliwo n'omwalo gwa Lukwago bikwataganira wa mbadde manyi nti bwe byankima. Kati Lukwago oyo waliwo akaseera otwafuna obuzibu wano Kinyonyi Kimbagaya okyagala okyayo kyenyimba ennyimba ya Kabaka Semakookiro. Kati Lukwago oyo otwadduka okuva wano twasubika bunjakko ahera ne muddukira mu Bankima batubudamya kati batubudamya natuyisa bulungi nnyo netuba nti nno batukoze bulungi erinnya eryo netuba nti nno tulibbulwa okuva eyo mu Lukwago mwalijja Wajjumba manga batubudamya bulungi ne batuwa n'ettaka ere era gyempitabira nga owessiga wano bwenasookera wennyini wenazaalibwa wano wennyini wendi naye olw'okuba wagwawo ebizibu ebiteebereka nenfuna obuddamu mu Benkima ewa Mwami Jjumba so eyo erinnya gye lyava Sebo. Wedda wano ndaba enkima zeetala zajja kukuuma ng'okomawo eno oba anti era ebyafaayo nga webimanyi bijja ennono ejja etambula era tawaddewo nkima zokka ndoze wajjidde wano n'ennyonyi Nnyange wazirabye bulungi so ngeri gye tuli tutambulira wamu zatwaniriza bulungi ate nezimanya nezigenda era we mbadde nkugamba jjajjange owokusatu abadde Sudi Lukwago era tekikobisa kuba nti erinnya lya Nkima naye nga Wanyonyi Nnyange naye liva eri gyeggambye ebunjakko mu Bajjumba. Kakati embuga eno bangambye nti ya Njiwe kakati ate ggwe ani Gunga olabika ng'omuzzukulu okuva ku Njiwe ate otwala otya okubanga gwe okuuma embuga ekyo kyejja Sebo nti yali taata wange yennyini yanzaalira wano wennyini wendi nga tuvudde Enkose bw'ava Enkose yajja wano n'asinga ku mutala guno ogw'Ettende era nange we yanzaalira kati bw'avaawo n'agenda ate bulimu ate nandeka wano nga nkuuma wano nange wenzazaalira abaana bange ate ab'emituba ng'omutuba gwa Sekulya waali wano Sekulya yaluwano wali wano mpolampola so nensigala wano mu mbuga nga nze njivunaanyizibwa. Sebo tweyanziza kakati bwe ngaavunaanyizibwa embuga nkubuuza ebingi oba waliwo alina akwanokulira ebingi olw'okuba nsobola okumanya ebingi naye sinze avunaanyizibwa nzekka nawo Katikkiro wange wano nawo omutuba nawo omuwandiisi ali awo kumpi n'omukubiriza ali mabegaawo sitambula nze nzekka naye ebisigadde ebingi Katikkiro ajja kubyogerako n'ow'omutuba ogwa Sekulya naye ajja kwogera n'omuwandiisi Sebo.
kale tweyanziza nnyo tweyanzeege linnya nsigadde Abdu Ndege banyiikidde Owessiga Gunga ebunja ku Mawokota Ssebo. Kale ssebo neyanziza abatulaba ate katuwulire ebigambo ebya Katikkiro w'Essiga atubuulire kubanga njagala kumanya ebiki ebiri wano era kiyi kyamanyi nti jjajja bwe yali asenga wano yajja naki biki ebirala bikyaliwo ebimukwatako katuwulire kyagamba. Jjajjaffe Mbaziira Kakoto okuva enkosesese kuno ku lusozi Ttende nga kwayotera akasana awamu n'ekyoto ekyo kimulaba bakumye. Kakoto yasooka oba njiwe? Njiwe Kakoto yasooka nga kuno kwayotera omusana era wano ne wabanga y'embuga ye ey'ennono n'obuwangwa ku lusozi kuno. Olwo ayoterawo omusana ng'asulawa? Ng'era asula ku lusozi kuno. Kiki gwolooza ekyamuleetera okugamba nti wano waaba asenga? Waliwo mbeera nti yali akooye bukooyi, waliwo mbeera nti waliwo ebyamusikiriza oba? Ennono n'obuwangwa mu Buganda mbitunuulira mbiraba n'enkula gye waakula. N'olwekyo enkula yaawo yeefuula ennono yaba ennyonyi okuba nti wano weesinziira tukola obusinziiro. N'olw'obukulu bw'ensonga eyo ssebo ebyafaayo byeyogerera era olaba engeri gye bayambaza bajjajjaffe abo ng'embuga eri gy'olengera waggulu wali embuga eya bulamu. Embuga eno gy'olaba wabbula maama ono omubikeko ejjajja Nabinene ate emabega wali we tukubye amabega omuti ogwo we muti gwa jjajjaffe Nkobazambogo. N'olwekyo kyetuva tukiyita embuga ey'obusinziiro. Ekyokubiri ebintu bingi byonooneddwa naye bino ebyattonda byasigala bikyaliwo era tukyabigulumiza ng'enkola yaffe. Kaakati jjajja ono njiwe mu kutuuka wano waliwo we mugamba nti guno gwe mwalo gwe mwe muyawungukira okujja okutuuka nti oba wano yakolera kino? Ssebo omwalo ogwo we guli gwe mwalo gwe bayita Lukwago. Mwalo ogwo nga guliko n'omuti Nalukwago wali waggulu awo muwafu. Era mu Nalukwago mulimu omwateesezebwanga enkiiko z'ab'ekika omukulu abaatusooka. Nalukwago akyaliwo? Bamuyunja abasalamala. Gw'omwalo mukyagulina? Omwalo ogwo okusinziira ku bintu by'ensi eno nga bw'ozobiraba kuba tuli mu buwambe. Obuwambe bwajja butya? Be bannakigwanyiza beegwanyiza ebya bannaabwe abaatuwamba. Era omwalo ogwo ne guba nga guli mu buwambe ekitandibadde kituufu. Naye nga gukyasaabaza abantu? Tegukyasaabaza okusibwafa. Era ssebo okusinziira ku jjajjaffe yali nannyini ttaka era yafuna obuyinza ku ttaka lino baali bamuyita Dawudi Kasimbaazi. Dawudi Kasimbaazi oyo bukyafa giri emyaka 65 naye n'abakulu ababaddewo baagaana okugaba ettaka lino olw'ensonga nga kuliko ettaka ly'ennono n'obuwangwa nga bwe tuteeba okugabako erimu ate edda alijja kutwala linne waalyo. N'olwekyo mu makkati ga Ggunga ne Ssekulya n'Olunyiriri baasalawo okuga nti ennono eyo tejja kusooka kugabwa, tuligaba enseeteredde. Ne tugendera ne ku kino Oweekitiibwa Pulezidenti kyajja n'agamba nti abantu mukuume ennyo ettaka lyammwe. N'olwekyo tukigenderako tutambulira awo. Kale kaakati nga tukyeyongerayo bingi bye tukyayogera ebikwatagana n'ekifo kino naye nsaba mukkirize tuwummulemu katono nnyo ate bwe tukomawo tulabe ebirala. Mbakulisizaayo nnyo mu kuwummulamu ate era mbeebaza kubanga mukyali naffe mu pulogulaamu eno ekiteregga. Tuli ludde eno bayitayo Ttende, si Kitende wabula Ttende, kiri eno mu Busiro, kiri ku Nnyange era nga wano batugamba nti jjajja njiwe omukulu ow'ekika eky'Ennyonyi oluvannyuma ekyafuuka eky'Ennyonyi Nnyange wano y'embuga ye gye yatuulangamu ng'avudde Ssese. Mu pulogulaamu eziwedde zonna tuzze twogera ku mbuga eno naye mpulira bamuyita nti kiwu kyeru nga njagala okumanya lwaki kiwu kyeru ate era biki ebirala ebikyali mu mbuga muno bye bayinza okutubuulira. Ssebo
tusimbule effumu we twakomye. Ssebo jjajjaffe okumwogerako nti kiwu kyeru ekiwu ekyo kyekyalinga entebe kwe yalinga atuula ku mulembe ogwo. Waliwo bye nawulyanga bagamba mbu yayinanga amaanyi ng'akwata ekiwu ng'akiteeka ku mazzi n'aseeyeeya n'agenda ng'atudde. Wabiwulirako ebyo? Ebyo nabiwulirako era ago ge gaalinga amaanyi ge mwe yatambuliranga nga ekiwu ekyo takireka mabega olw'ensonga nti omuntu wabanga amanyi nti mwe muli amaanyi gange ateeka okuba ng'atambula nago. Ng'atuuzaako ne kabaka n'asooyooya. Kyasobokanga olw'amaanyi ago agaalingawo. Kaakati tuli wano mu mbuga wabasonzeeko katono n'otugamba nti omuti guno ogundi wano enkoto nti baguyita nkoba za mbogo. Lwaki nkoba za mbogo? Mulimu musambwa gwammwe oba naye yali jjajjammwe? Kama wange bajjajjaffe okusinziira ku maanyi ge baayina okuva ewa Tonda ago kwegati gatambulirangako era ensonga lwaki tumutendereza olw'ebyo yakolanga mu budde obwo. Isebo era amaanyi gaffe tugakakasa nti weegali kubanga kigabeereddewo naawe kikwewuunyisa okulaba nti Ttenda afaanana bw'ati naye ng'ate aliko ab'amaanyi abalabika naye bw'olabanga yenna ajjudde ensiko awo okimanya bumanya nti amaanyi g'ab'ennyonyi gakyaliwo. Bifo ki ebirala ebisangibwa wano mu Ttende oba mu mayiro yammwe eno eya Ttende? Ebifo ebisangibwa wano waliwo Ntabwe ali wabbali awo. Ntabwe ng'era yeekulungira wamu ku mayiro eno okusinziira ku bazungu abaakuba ebifaananyi. Ntabwe ono yabeeranga akola ki oba akola ki? Ntabwe oyo ng'atuyunga ku nnyanja mwalo. Ntabwe kwa tugambe ettaka lino lya mayiro. Ettaka lino bwe liba erya mayiro ebwamu ebyalo ebyenjawulo kuba kati mu Ttende mulimu Ntende naye nga byonna byegasse wamu ate ne mubaamu n'Entabwe. Kati bw'ovaawo waliwo embuga za Nalwoga eziri wabbali wali ago gaalinga maanyi gaffe nabyo nga bootero bw'abajjajjaffe ku baatuulanga. Nalwoga mbadde mmanyi nti aba wa Mmamba. Munnange ab'Emmamba n'ab'Ennyonyi battanga omukago era okutta omukago mu nsi tekyalinga mu ngeri n'olwekyo kyova okiraba nti abo baali ba mikago gye tuli ewaabwe. Ekifo ekirala? Ekirala waali omuwafu gwaffe gwe bayita Lukwago waggulu awo nga batunakyogedde nti ogwo gwakubirwangamu nkiiko naye abasaatuuse oba bannaffe bakiri mu lulu ne bagusalawo ne bagwonoona. Okyalina ebifo ebirala byojjukirako ebyo mwalina? Nanyonga ebugabo omuwafu gwe nagwe gyeguli. Nanyonga nagwo muwafu nagwo gwabyafaayo naye naguno gukyo gukyaliwo kulabika ndigwangedde emyaka egisukka mu 7. Olumu neebuuzaako nalina gwe mbuuza nti naye lwaki emisambu emikazi oba empewo enkazi zitambulira nnyo mu miti nga giriko ebibala naye ne baŋŋamba olw'okuba bamaama nga bayonsa baagala nnyo okuba nga basigala bayonsa abaana. Gw'okyogerako ki? Ekyogera yali mutuufu kubanga olw'ensonga nti buli nakazadde teyeerabira baana baalina okubawa ekyokulya n'olwekyo egyo emiti egyalinanga okuba egy'ebibala gyali mifikirizi gya nsi. Tweyanzizza nnyo. Ebyo nno bye bigambo bya Katikkiro w'essiga lino. Njagala okweyongerayo baŋŋambe n'ab'emituba we bali naye njagala buli alina ky'amanyi ekikwatagana ku mbuga eno yaba asembera wendi ate tulabike nga tweyongerayo. Oli ku BBS Terefayina eyammwe mu pulogulaamu ekiteregga. Amannya? Erinnya nze Ssentaayi Wangu nga nange nze omu ku bazzukulu bambazire bulimu. Erya Ssentaayi linnya lya Ntebe oba lyeriryo? Erinnya lya Ssentaayi si linnya lya Ntebe gye ndimu. Nze wano Entebe gye ndimu nze ndi jjajja wa Lujja mu ssiga lyenvaamu erya Kyesimba ekimbuga e Bukunja ng'era nze ntwala ow'essiga oyo mu luggya lwange nga nze ssenga omwami ow'olujja olwo nze jjajja ssenga omwami nze ntwala omutaka Kyesimba ow'essiga Kyesimba atudde kimbuga Bukunja. Wano embuga eno gye tulimu lwalero luno Ettende yaffe kuva dda naye nga twafunamu obuzibu ne tuvaawo okwo
emyaka kati gigenda mu 14 kumpi kuba twava wano ku mulembe gwa Ssekabaka Semakookiro ne tuva wano ne tudduka bajjajjaffe abamu bakwata Masaka nga bayita ku Nnyange abalala ne bakwata ku Nnyange ne badda mu Busoga wabula ate mwe mwasenga walungi wano transport mwangu ogira bugizi bwoti weewaawo kakati lwaki twavaawo wano titwalina buzibu wabula abafumu obedda bye baayita abasawo abaganga abamu baalagulanga bubi nga tebatwagaliza bwe baalagula Ssekabaka ekimulwazizza Ssekabaka Semakookiro yali Kisubyawo bwe bamugaa nti ab'Ennyonyi okuva wano okutuuka ekisubiro za mayiro ziyanga mmeka ng'oleeze buleezi mayiro ziringa 7 okuva wano kakati wano waavaawo ekinyonyi kye bayita Kimbagaya bwe kigwa ku nju ya Kabaka Ssekabaka Semakookiro n'alwala bw'alwala abaganga ne bamugaa nti wali balala ab'Ennyonyi ettende njagala oddeko emabega katono nnyo ekinyonyi ekyo lwe kyakolera ebyo byonna mwe wano mwali muli kuki ffe wano twali tuli bataka ku kyalo kino kyonna kyeŋŋamba si bwe budde bwe bumu ate jjajja mulwe yabayise okuŋŋaana wano olwo twaliwo nga tuli bataka emayiro yonna ekyalo kino kyonna olwo twali mayiro siwakana kya butaka naye waliwo ebyofaayo ebigamba nti jjajjammwe yali abayise nga muli wano mufumbye n'okwokya mwokezza n'omuliro ekinyonyi kyagujja mu kyoto mwe mwali mufumbidde bye yali abagabula bulyoke kigende kikola ebizibu lwaki oyagala kwegaana waawo kikyali badde kirungi kwogerako naye kyekyo ekyo kituufu bwe kigenda bagita nfuuzi nekigwa ku nju enfuuzi nekigwa ku nju ya Kabaka kati bwe kigwa ku nju ya Kabaka nefuna obuzibu naga nti abo batabaale nasindika basajja b'ettende wano ne batutabaala ne tusaasaana era ye jjajja kati Mbaziira yali Kakoto mu kiseera ekyo mutabani wanjiwe nga yali ku bwanjiwe yadduka n'agenda ebulimu awo nga mudduse embeera batuuse embeera ne mukireka ttayo abalala era mu kiseera ekyo abantu bonna baali beddira ennyonyi eno Ennyange naye bagenda e Masaka ne bafuuka abannamuŋŋoona abagenda gye bagenze ne bafuuka ab'endiisa naye nga ffenna twava wano Ttende wano kama kino kyekifundikwa ky'ennyonyi zonna ennyonyi zonna wano Ttende era olunaku lwe mubayita ne mubagamba nti bannange wadde mwalagayo naye mujje tukume ku byoto ne wajjajjamu tulina enteekateeka okubayita nze Saako yanjulidde nze minisita w'ebyettaka omutaka Mbaziira yannonda tulabe nga n'ettaka lino tulijja mu buwambe tusobole okuyita abazzukulu abo abaava wano wadde babika bandiisa bannamuŋŋoona bonna baddeko wano bamanye gye baava naye tetunnabayita lwa nsonga nti tetunnatereeza tetujja kulinda kutereeza kubanga n'ebyo ebimu ku byetaagisa biyinza okuba byetaagisaamu amaanyi n'omusaayi okuva mu bazzukulu bw'oba osoose kubayita ne bamanya ekintu kyabwe ne lwebagamba nti bakitwala bategeera ekikola ki ekitwalibwa ne gye kiri n'olwekyo nze mbadde ndowooza nti mwanditegesengako ne mugamba nti ab'Ennyonyi mwenna wadde muli eyo tetubajjaayo mu buyinza bwammwe naye mujje tukume ku byoto tusisimule amaanyi lwe balituwa amagezi ago era eyo ensonga tugenda gikolako ngenda kugizaayo wajjajja omutaka Mbaziira tukoowole bannaffe ab'Ennyonyi bonna tukuŋŋaanireko wano tulabe tununudde tutya ettaka lyaffe kuba lino ttaka lyaffe era woba otunuulira wano wakulaga nti waliwo bannannyiniwo kubanga n'abalinawo ebyapa balebinda okubaako kye bakolerawo wantu waffe nze nno oluusi wentera era okusabira nenga nti mu mbeera eyo bwe mba nga mulaga obwannannyiniwo naye ate n'okwetereza mu nsawo ne mugenda ne mugenda n'oliti oba olina ekyapa ekyo kituwe ffe tukuweemu kye tukuwa okole ki otuleke okusinga okuleppuka n'omutuula naye ku mmeeza naye ng'omaze okukuŋŋaanya banneeno abanaakusobola okukola ki okuyamba amagezi ago gompadde nga tutte era ensonga ngenda gitambulirako nnyo kubanga
toyinza kununula nga tewali buyambi. Obuyambi tubwetaaga nnyo. Nolwekyo tujja kubategeeza bonna ab'ennyonyi gye bali mbategeeza nti mwenna gye bali kuba kati muli ku BBS mutulaba. Mwenna ab'ennyonyi gye bali bwe tunaabawo olunaku olw'okujja ettende mujje mu bwangu kubanga wano y'ensibuko. Era bwe munaatuukako wano mujja kutereera ebibatawanya byonna biri ttende. Nolwekyo lunaku lwe tunaaba tubawadde mujjeeko ettende tukuŋŋaanire wamu tulabe tununudde tutya embuga yaffe. Kino kyange njagala kubuuza, waliwo embeera yonna ey'emizizo nti ekifo kino tekinasobola kubeera mu nzimbe kubanga ndabye embuga zonna we zigesirabawo nzimbe n'emu ate abazzukulu be muyita ab'ennaku zino bw'otuuka okubagamba obugambe nti mujje wano tukume ebyoto nga talaana waayinza kweggama kiyinza omukaluubiriza mulinawo eteekateeka oba tewateekwa kubaawo kintu kyonna. Enzimbe zaffe zibaddewo ebbanga era kati emabegakaawo baakamala okuzimenyawo ab'amaanyi bano abasaatuusi. Enzimbe zaffe zibaddewo era okugamba nti tutereeza twagala kutereeza kubagoba tuzeewo enzimbe zaffe naye ng'enzimbe zibaddewo tuziteekawo ate ne bajja ne bazimenyawo ab'amaanyi. Tulina abantu abeeyisa ab'amaanyi mu ggwanga lino ne bajja bamenyawo enzimbe zaffe naye tubalabula nti wano amaanyi agali wano ogimenyawo ate obulamu ne bugenda naffe enzimbe muzireke. Ennaku ne bajja kugamba otiisatiisa. Setutiisatiisa abamu babirabyeko wano tewazannyirwa obulamu kubatazanyo. Waliwo emizizo egigamba nti wano kino tekikolebwawo kino tekikolebwa ekyo tukolebwa ki. Wano waliwo emizizo era abamu mugezezaawo okuzimba enzimbe wano. Sinnazimba. Abamu bagezezaako naye olabanga era ziremedde mu nsiko niweebuuza lwaki n'agezaako n'okguza munne omulala ne munne n'alemererwa. N'olwekyo tubawa amagezi ettende wano mulekeraawo okuyonoonerawo ssente zammwe wadde okusaalimbirawo kuba si wangu. Nze Ssentaayi wangu abamu bammanyi nnyo waba ndi musajja mumanyifu nnyo abamu babadde bammanyi nnyo nga Sande naye Sande kitegeeza wangu. Kakati si kipya okugamba waliwo abanda beera bammanyi bwe neeyita wangu bagiyaga musajja akyusa amannya naye nze ndi Muganda. Tiwali nsonga lwaki neeyita Sande atali muzungu. N'olwekyo nze wangu. Tweyanziza nnyo tweyanzeeke. Bannange abatulaba era abatuwuliriza mukkirize ate twongere okuwummulamu tukomewo n'ekitundu kyaffe ekyokusatu nga kye kijja okusembayo. Mukulike eyo nnyo mu kunywa ku lwendo lw'amazzi tukyali ffenna era kakati nkomyewo Butoola Amalusu na Dookooli nga twagala okutambuza ekitundu kino ekyokusatu ate era nga kye kinaasembayo. Bingi bye bakyatugamba naye batugambye nti omukulu abadde akuuma wano alabika nga yakola ki nga yaseerera naye ng'ate tannazibwawo ng'enkola gye batugambye nti si yakugabuga nti gundi genda osikire sengaawo gundi naye waliwo emitendera egiyitibwamu naye abadde bamuyambako mu ntambuza y'ebintu bino. Mu kaseera kano njagala okwogerako ne maama ono andi wano baŋŋambye nti y'omu ku bo atubuulire. Nsanyusa okulaba. Kaali ssebo nange nsanyusa okusanga. Twaliko naawe nga tuli ew'amirimu naye abantu tebakyajjukira mannya ddamu gaba bubi. Erinnya Nakiwu Miriya Namusi muzzukulu wa Mbaziira. Kakati njagala kutubuulira baŋŋambye nti obaddewo n'omukadde abadde alabirira ekifo kino gwe biki by'omanyi ebikwatagana n'ekifo kino naddala nga mubadde n'omukadde oyo byakubuulira mizizo kiki ekitakolerwa wano nkuuki eziteekebwa mu kyoto nkuuki ezitaleetebwa biki ebifumbwa wano n'ebitafumbwawo byonna otumenyereko. Omugenzi kye yaŋŋamba bwe babirabazza okubika engoye ezo nga tubeerawo tunyumya naye engoye tebakomyangawo kiddugavu byeru bye bakola ki bye babika waggulu wali wa gundi wa Kabaka Bulamu wali wa maama Nabinene
kati waggulu waliyo omweso gwe nsobola ofuna omukisa ogulabako oba gwatwekisize omweso ogwo gwatwekisize naye nga bwoba osobola okwagala ogulabako tusobola okulinnyayo n'ogulaba kakati abantu abazze wano biki bye balina okugoberera balina okugoberera bw'obeera ojja wano ojjamu engatto ze wali ng'oyingira toyingira nazo ekirala bye tuba tukola tuzze mu mbuga wano lwakubanga omugenzi yaseerera tukuma ebyoto byonna ne byaka naye era tukumyeko bitono olw'embeera y'omugenzi okubeera nga waliwo ebitannalongooka kati tusobola birongoosa byonna naye nga bwe tujja tubikuma byonna ekirala ne twokyako ku nnyama eyo ne tugabulako ne ku mmere y'abaana balongo ebibala ebyo ekirala kya muzigo nyama enkoko kinyonyi ekyokerwawo wano oba enkoko tetugiyinaako buzibu naye tusobola ogifumba ne tugirya oba ogyokya oba ogita obuti ku lusozi negikola ki netambula negenda gyeraga ekirala tusiiga amayinja ago waliwo ag'abaana balongo netusiigako kubanga wano waliwo omusamba omukulu ogwatimba waliwo magobwe kati tusiiga okwo netusiiga kuli netusiiga nawo wali ku muti guli ogwankoba guzirambogo buli luku lwendeeta nseesaamu oba mulimu ebika byenku mulimu ebika byenku kati nga gundi kasasiro tetumuleeta wano omusambya nago tetutera gukola ki gukumisa akati embuga eno nga bwenjirabye nsobola okujja ne mukwano gwange akati nga nze nenzija nenamirimu wano netukuma ebyoto byaffe ne biyaka ne tusula wano bulungi nga tweyagala bikkirizibwa tebikkirizibwa biki ebirala byoyinza tutubuulira ebirala tulina omuti gwaffe ogwo gwe guyitabiramu kiwanuka ogwo guli awo gwolabako olukokobe olwo baluyita lukokobe oguli emabega wale ogwo gwe guyitabiramu kiwanuka sitegedde bulungi eguyitabiramu jjajjaffe kiwanuka ne maama nabawanuka waliyo obudde kale katugeze gwe yabeerangawo nga oli tannaba kuvaawo wabangawo obudde obuti abantu bakuŋŋaana ne basula wano embuuto ne zivuga oba bajjawo buzimisana ne bagenda ebiseera ebyo bwe twakwataganira naye omugenzi twajja wano ne tukuba ku ŋŋoma ne tusulawo ate sigumu gokka tweyanziza kale njagala ate waliwo wano omukyalo omulala gwe njagala naye ate mubuuzeyo 2-3 atubuulire omanyamu bakyala abamu ebiseera ebisinga baga nti ku bikabe basinga okumanya ensonga abaami bamanyi ozibuusa amaaso kyova ne bazaala abaana babasindika wabasenga abwe mbugenda olaba omwana ate nga ye yamuzaala kati kanjagala kumanya isimbire wano mu maaso amannya gaffe nze namirimu Mariamu muzzukulu wa Mbaziira ye taata ninayo ekibuuzo kimu oba 2 kyenjagala ombuulire gwe nga gwe omanyiyo abataka ab'ensonga ng'ogyeko bino gamba nti oba wasiga oba waaki naye nga balina emirimu gye bakola kabaka egy'enjawulo nga bava mu kika kyammwe nga mumanyi tegyo emirimu gyammwe mwagyekwata waawo emirimu gye mmanyi kuba jjajja bange abaasookawo ab'olubereberye gye baakolanga mu bwakabaka okusookera ddala ye jjajjange Nawandugu erinnya eryo teryatumibwanga muzzukulu yenna mu bwa Nawandugu bwe Nawandugu ekyamutumya Nawandugu kwe kubanga yayina obusobozi era n'obuyinza era n'amaanyi agasobolanga okuggyayo emyoyo gy'abassekabaka emyoyo ng'agijjayo ati si myoyo gyokka gy'abassekabaka yasooka ekyoto yakikumanga nga kyala kimulambikibwako mu bwakabaka kabaka azaamye abafuga ku kaseera ako kati kabaka gwe bateekangawo
Nawandugu yalambikibwangako okuma ekyoto ekyasobolanga okujjayo emyoyo kabaka ono alidde obwakabaka emyoyo gy'abakabaka bali bonna abaamusooka gisisimuke gijje gifuge naye bwe kityo bwe kyalinga gwe gwali omulimu gwa jjajja wange Nawandugu ogw'olubereberye okujjayo emyoyo gy'abassekabaka. Ate naako bw'okoogedde nange n'endowooza nyinimu aliko buli lwaba ayogera agamba ntugamba tagamba nga ye atera okwogera nga bali mu bungi kati bw'oŋŋamba bwotyo nti nabali bajja kibeera kikulu. Mulala ki gw'omanyi? Jjajjange Kafuuma eyali afumbanga emmwanyi za kabaka ng'era yalambikibwako nga ye yayina okufumba emmwanyi za kabaka zaalyako. Ate ani omulala? Omulala jjajja gwe mmanyi gye jjajja eyali alunda ente ya kabaka Kanyoomu kabaka gye yanywangamu amata. Kabengwa jjajjange Kabengwa yoyo nga yalunda ente. Nze nali manyi nti yali anywa mu yagundi yokka oli ow'enjovu eya Sensalire. Nedda mugumba azaala abagenyi. Nedda n'eyaffe ab'ennyonyi yaginywangamu ssebo. Bagiyita Kanyoomu. Kanyoomu ssebo. Tweyanziza tunye tweyanzeeke. Namirimu akujulizza kiki ky'oyinza okuŋŋambayo? Nze nina bingi byensobola okubuulira Obuganda n'olw'obudde ngenda kwogerako akantu katono nnyo. Nze Kayanja njala za mbogo. Wano otegedde nti waliwo jjajja Nkoba za mbogo. Erinnya eryo lirina akakwatane n'ebyafaayo nga tulisembuliza mu jjajja oyo. Naye ate ggwe Kayanja ki ekyakulese nga nze mpise Banyonyi? Anti wano mu Buganda Kayanja taba wa mbogo. Wano mu Buganda ebika bya Luganda era w'osiŋŋaana w'embogo Abamuganda wa Nnyange. W'osiŋŋaana w'enjovu Abamuganda abamugema ab'enkima n'ebirala ebifaanagana ng'ebyo. So kakati amannya ago wano mu Buganda kitwayagala nnyo gafuula nti ga kika kino oba ga kika kiri naye nga ffenna tubeera baluganda. Obufunze kubiriza bazzukulu banno ku nsonga ze. Abazzukulu mwenna gye muli njawulo kubategeeza nti omuntu asobola kubeerawo nga yakoganye n'ebyafaayo bye. Ate oba tomanyi byafaayo toyinza kumanya gy'ova. Toyinza kutegeerawo oyimiridde n'egy'olaga toyinza kutegeerayo. N'olw'ensonga eyo abazzukulu wano waliwo ebitabo tubiwandiisa b'essiga nziva mu ssiga lino lyennyini eribereberye erya wano erya Ggunga era ne mukama wange mwamulabye. Kale abazzukulu mufune musale nnyo amagezi mubeere nga munoonya ebibakwatako ebyafaayo olwo mujja okutegeera mukomewo nga tubasabye okudda kuno okukuuma embuga yaffe. Neyanziza nnyo neyanzeege. Weewaawo obudde bulabika nga obugenderedde naye njagala kudda katono nnyo ewuwo mukulu Ssebo. Ssebo muzzukulu wammwe. Ku mulundi guli twayogerako ku masiga twagakoonako bukoonyi naye simanyi oba mu ddakiika 3 zensigazza oyinza okutubuulirako. Nze Kakumirizi Deogracias omuwandiisi w'ekika kino eky'Ennyonyi Nnyange. Amasiga g'omutaka Mbaziira Mbaziira yazaala abaana bangi abaana 35 naye okumenyerako ku masiga agamu tulina essiga lya Ggunga wano we tuli. Ye mwana w'omutaka Mbaziira omukulu ayitabira wali Bunja Komawokota. Tulina essiga nze mwenviira ddala lya Nawandugu Esserinnya Bifaana Mawokota. Tulina essiga lya Kyasanku Ennamasinda Nakibano Kyaggwe. Tulina essiga lya Kaboola Ebukaya Kyaggwe. Tulina essiga lya Aganiisa Mukuumi Bukuumi Embabire wali Kyaggwe. Tulina essiga lya Mutaaga Ekyampisi wali Ebulere Kyaggwe. Tulina essiga lya Kayaayu wali Essingo Kakindu. Tulina essiga kalingobera ngo gali jjajjange Kayaayu. Genda maaso. Ate Kayaayu alina bazzukulu bangi nnyo. Genda maaso. Kakindu awo Essingo. Tulina essiga lya Kituuma. Kituuma oyo ye mwana wa Mbaziira mwana mukulu nnyo mu nnono zaffe. Tulina essiga lya Muyomba. Muyomba oyo naye y'omu ku baana ba Mbaziira. Tulina essiga lya Lugonda Mugunjo. Naŋŋoma
liri eri Bwema Buvuma. Tulina essiga lya Kyasanku Namumenye, tulina essiga lya amasiga mangi gali 35 naye olwokuba nti sayise nabiwandiiko wano agesobodde okujjukirako mu bwongo bwange wano. Tweyanziza nnyo era mu kaseera kano njagala osiibule mu sikonda nga 2 zokka. Ssebo BBS Terefayina mukulu Kafeero okubiriza abazzukulu njagala okwebaza ne banno musobodde okujja okutukyalira mu kika kyaffe kino ekyennyonyi Nnyange wano Ettende mu Balama. Twagala okwebaza Obwakabaka, twagala okwebaza BBS Terefayina abeewaddeyo okujja okutulambula ffe ab'ennyonyi Nnyange. Twaviira ddala eri ku butaka bw'ekika wajja ne mutulambula ate nga kale tuli wano Ettende. Ssebo mwebale nnyo, mwebalire ddala. Weewaawo bannange ebirungi biggwa byokya naye nga ebigambo by'Ennyange oba oli awo tuliyongerako mu maaso eyo bwe tulibanga tufunyewo ekyenjawulo, naye kaakati njagala tukome wano. Mukasa nabe nze mbadde mbatuusaako puroguramu eno ate era nga munnange Azizi Matovu bwe tutambudde olugendo luno lwonna okuva gye twalutandikira okutuuka olwaleero, so nga ate Consterious Kiwanuka ate yabadde ng'atutambuza okutuuka buli wamu nga tubakolera puroguramu eno. Ffenna tugamba nti Ssaabasajja Kabaka awangaale.